Omulungi eyekumide economy media z Uganda tukwaniriza ku atirundu na ku rwalero tuina manji nyo getuina mu store naye tusanye kumanya byonna ebiba bitambula wano mugwanga amale gatugenda tani kanago obage tuina una ku rwalero general yalwana munsiko alahidwa okufa ne bato ba M7 n'omutabani jeno Muhoozi Kainerugaba ekibalo kyobusika kifuuse kya musaayi akavuyo akabaddewo nga bakomyawo byabakama okubala okubba obululu tutandise bwe tuti okusika omuguwo okw'amaanyi wakati w'ekisinde kya Muhoozi n'ekibiina kya taatawe ekya NRM kino kivudde ku bavubuka abalangiridde nti abaagizi b'ekibiina kya NRM ne Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni nga bakulemberwamu Bob Elliott abe migisha okulemesa abakulembeza b'ekisinde ky'ebyobufuzi ekya MK Movement nga kye kirwana okuleeta John Muhoozi Kainerugaba kuba president okutegeka emikolo mu disitulikiti y'emitooma mu Ankole. MK Movement era ekulemberwa Michael Nwagila abangi gwe bakazaako erya Toyota ng'ono muto wa President Museveni. Abe migisha akakasizza nga bwe batagenda kukkiriza bannakisinde kya MK Movement kukozesa disitulikiti yaabwe okuzannya ebyobufuzi ebyokwegwagawaza. Bonga bo balumiriza nti nno ababadde bategese omukolo gwe balemesa abadde mu ddiiro eno. Waliwo olutalo oluliwo wakati wa Otafire ne Muhoozi. Olutalo luno kigambibwa nti nno Muhoozi tayagala kuwa abalwana ne taata we mu nsiko ekitiibwa ne Otafire kyagamba nti nno kano kaana bwana kaleke kutuzannyirako tekatumanyi wa gye twakola ki wa gye twava. Mu 2023 Otafire ne Muhoozi bwe lwanyinyintira ennyo Museveni yasaba mutowe Jeno Sali Musale okuluyingiramu ayogere nabo wabula mu lukiiko olwatuleka peeka munakaseke ensonda zibuliridde nti Jeno Otafire yalemerako nti nno Muhoozi bw'atakomye kuyisa lugaayo mu balwana ne kitaawe n'okugaana okuwa amateeka g'amagye ebitiibwa agenda kusigala ng'amuwakanya. Wabula Jeno Sali yasaba Muhoozi ne Otafire buli omu yeesonyiwe munne wabula buli omu bw'afuna ekizibu nga munne asaakaanya nga ogusembyeyo bye bigambo Otafire bye yayogedde nga bakoze obulumbaganyi ku musumba Luzi ya Sibujingo w'ekkanisa ya House of Prayer Ministries International omwafiiridde omukuumi Richard Muhumuza omwagizi wa Jeno Muhoozi Lukulwe. Otafire yanenyeza nnyo Muhoozi okuvaayo n'ayogera ku bulumbaganyi obwakoleddwa ku Bujingo nga poliisi ekyanoonyereza n'ategeeza nti ye nga minisita ew'ensonga ez'omunda mu ggwanga atwala poliisi y'alina okumuwa lipooti evudde mu kunoonyereza ebeera emuweereddwa poliisi wabula aba MK Movement nga bakulemberwa mu Balamu bakyawera nti nno tebagenda kukkiriza Otafire kumanyira mukama waabwe nabo bagenda kumwambalira kubanga ebigambo by'akozesa tebimuweesa kitiibwa. Katukomawo tudane story nyingi nnyo weekumire Kono Media z Uganda.